mwana wa tata, mwana wa daddy. Amazima tujja kukkiriziganya nti ku 10 z'ebibuga ebiri mu nsi muno. Ekibuga ekimu ku ebyotuuka muno owulira nga otuuse waka. Nga tujulirira gye wavudde kye kibuga Dubai. Naye kugga bulungi bw'ebizimbe ebikumi n'ebikumi ebiri mu kibuga Dubai olunaku olwaliro. Nondobyemu ebizimbe 20 ebifudde Dubai ekibuga. Ng'otuuka muno olaba ebizimbe bigamulengejja n'ojulirira obutadda wammwe. Mwana wa tata. Kati abadde asagasaga na nkusaba kalira. Ne bw'oba ng'olina ky'okola sooka okize ku bbali, tukolekera akaleero. Gaziya Obwongo, tuli mu kibuga ga bulungi ekya Dubai. Ntandikidde ku kizimbe kya HHR Tower. Kino kirina futi 1043, kiriko emyaliro 72. Bwe tuva ku ekyo, tugende ku woteri eya Burj Al Arab. Eno eriko futi 1053, eriko emyaliro 6. Waliwo ekizimbe ekya The Index kiri mu Dubai, kiriko emyaliro 8. Waliwo ekizimbe kya Al Yakubu Tower, kiriko emyaliro 69. Waliwo ekizimbe ekya The Address Residence ku Fountain View 3, kiriko futi 1086, kya myaliro 77. Genda ku kizimbe ekya Ama Tower, kiriko futi 1093. Bwe tuvaawo, mu Dubai mulimu ekizimbe kyemmanyi obulungi ekya Rose Rayhan by Rotana, kiriko futi 1093. Tukyali mu kibuga Dubai, mulimu ekizimbe ekya Damaka Residence, kino kiriko futi 1099. Muganda wange, kya myaliro 88. Bw'ova ku ekyo mu Dubai, musanga ekizimbe kya SLS Dubai Hotel and Residence, kiriko futi 1012, kiriko emyaliro 78. Tugende ku kizimbe ekya The Torch, kiriko futi 1155, kya myaliro 79. Bwe tuvaawo, waliwo Emirates Tower, kiriko emyaliro 54. Tuve ku ekyo, tugende ku kizimbe kya JW Marriott Marquise Dubai Tower 2. Kino kiriko futi 1015, kya myaliro 76. N'ekizimbe kinne wakyo ekya JW Marriott Marquise Dubai Tower 1 kyenkana. Bwe tuva ku ebyo, waliwo Gevora Hotel. Waliyo suzeyo. Gevora Hotel eriko emyaliro 75. Awo jiveko, tugende ku Almas Tower, tuli mu kibuga Dubai, nga tutunulira ebizimbe ebimu ku ebyo ebikifuula eky'ensonga. Awo vaawo, genda ku The Address.